ze gwe matako nze yasondera ka bana ku company nga ne sente zibatwala zibabuze mujja wano ne babatika bisakadama bingi nnyo naddala ebyo bisakadama ebiri enebwerwe ebitwepikira bijjawo ku kampani babitise tebirina sente zibireeta kitunze embizi kitunze akapoloti bizokola interview n'abantu abakulidde mu kibuga abalimu Steve tekirina sente zikyongerayo genda kola ntunze embizi kikubya obusimusimu kojja gundi nnyamba kojja gundi senga nnyamba senga sente zibuze n'ogamba kalira bamasiikini eno kanjongerezeeko etambule egende wekidde eno ne kikumanyira taano oba oyagala kummanya nnoonyako laba mbadde kuvumira Uganda ne nkuwe mulawe mulanga ndi Uganda boy nnoonyako nye mmwe mazimmwe mmwe mumanyi mmwe matako mmwe mumanyi mmwe mazimmwe mumanyi mmwe mumanyi Gwomanyi gwomanyi bye mpise mu gwomanyi embiri go je mpise mu gwe omanyi bikonde bye mpise mu empi kulwanagana kubagana na basajja kutuuka kufa olaba mvudde Uganda nga mvuma kati ateno jendi gwogenda kunkola kigwe manege musino tano nonya ko jja kunda ba njja kuyisa bubi tano njja kuyisa bubi tongezesa Rokuba mudeno ne mukuba bujimu n'ogejja obunyama olowooza ensoji tegeera nnyo eno ensisi ya nnyoko boy olina ku kibaluwa kiba kuntumya oli mu ovasite toyina na ID weekweka bwekwesi toyina na olya mmere zetyanze omusajja yakajja mu nsi njoga ninga giruddemu ninga